You are watching Tariq Media. Welcome to our channel. Omwami Henry David yawandiika n'agamba nti success usually comes to those who are busy looking for it. Nti obuwanguzi bujja eri abo abatwala ebiseera byabwe nga babunoonya. Kaakati naawe obuwanguzi bwo tebujja kukusanga mu ddiiro w'otudde. Situka ogende okole. Obuwanguzi babunoonya. Omuwandiisi omulala Dale Carnegie yawandiika n'agamba nti develop success from failures. Discouragement and failure are two of the surest stepping stones to success. Muganda wange, abakumalamu amaanyi ne by'okola nga olemererwa byonna ge madaala kw'oyita okutuuka ku buwanguzi. Toggwaamu maanyi, genda mu maaso. Thanks for watching Tariq Media. Don't forget to subscribe.